manga me moni de wan mama ni mumba anga ba simbude nze okadi baba Aisha ibadi pa ba tukebela ko bituba mama ngenda kumulindira wali ah ngenda bugenzi wange sina chenjaga wan kubanga ntu aje mutwala mutwalanga balabe ba mutwalanga ba It is the final channel B in the no onako lwalero President Museveni yewandisiza kumacha sawa satu abadde ko mukibuga nga muva kusaidiza mukono nga jenvando za mutegedde kye bayita jja ekisizo kunewunyisa jamu abadde muyitirivu nyo ngolozarare ningamba kati wano wose nyigo mukambwe takwata oba kale katugende maso akayimba kama inja onako olwalero kasoso kubwako mu public era muzeyi nazinyirwako abantu bayitirivu nnyo abo babadde munyonyo nga President Museveni atongoza manifesto ye eyomulundi guno sechiwa yo future ngojikwasa President Yoweri Kaguta Museveni eyewandisiza candidate number 1 asose mu 2020-2021 general elections ndowoza Kankuwa nukumifananyi, ebida gango mkolo weguta ambude. Naba imbi kusasira, mnabie ya imbie. Nema inja ndoza naga, mbaleka kwera wange yale mwango, sobolo kulia mtu olukwe. Kuma mkumitiu ni muzei, obengo sobolo kubera, mnyonyo. Wekuwera kana mauli denga, ye mwana mwala Jennifer full figure. Jennifer full figure, onako ulwari doa ategede. Mbu mubotofu yoli presidential advisor mbereza tuwegera anti kaka desima yati nsindikirizwa kwenkana awo nzo sasa bakadi ndimumba yampira nona kadi anti fwa tukebela buli wiki babaliza Aisha huyo so anti kadi go nsindikiza ne wanombo atevao ne wali vao so what basi nsindikiza zemfunye na toli munemden kuba nembuza ne bangamba abo balinde ko kuyinga Ni katine kambere wano ngende. Nene wano ngoba wulacho ngoba ganya. Nazenga byagala nyo. Andi na omaze kemere me gwa ndino lubuto. So akuyimirira. Akuvude ko dakata. Akurande bat. Ngubide ne numba na ngama ndija utovawo. Zabade mpisema tokaya nganjagala genda. Kafe kusasira go yawandika. Kuwa advisor abayingide okuja ko advisor agobeddwa ku mulyango ne bamugamba okusinzira ku protocol tetukulaba ku listi kuno. Wado yewo nyo mubiri wetu kutunulira amaso tukulaba ofanana nga full figure naye tumanyi obaye gwe Jennifer full figure presidential advisor obaye gwe Jennifer full figure chireres era agobeddwa full figure noza javayo akoleka ka video nga abawalevo abamugobye abatabatya kuba wo batavukira lero bayizate okugamba campaign yonna togenda kubako kaze kusasira abadde ko nyo abadde yo nyono okuyimba nayimba ne mayinja eyakalokoka omulundi ogwokubiri abadde yo nakuba endongo ye buterevu arakayimba ne kanyoma sigenda kaba wana ye mukategedde nakaba wakaawo ne kugamba leka okwera bangu eyale mwango olina gwoyinza olyamu olukwe otuukeko munyonyo omanyi mayinja atuyimbira obuyimba sente y'ekibiji ze muzizo kuba embuyaga eyinza okutwala n'ezizo ze bakusanzeemu ndowooza Sijja gamba nti yafunye sente y'ekibi yakoze mulimu gwe yatugambye mbuno ye yakubye kalango kati era ndowooza yamukontaktinga oli okuba akalango yazzeemu n'amukontaktinga nti oi akalango kokanyumye kati jangu katuweemu kola ivu era akawaddeyo laivu ng'anyumye nno bulungi nnyo olinaku olwaleero abeewandisiza mubaddemu President Museveni yasoose kumakya ne kuddako omukulu Henry Tumukunde Epapula ze zibadde muko akatagala tagala inabye byataswe yalinga nengamba ha bana era katonda ayambanga tebereza munga bobi yatuse nga inaka atwaswe yalinga abagamba osindise munyamusubi bobi do inabisanyizo akantu kano kamukoka kubanga kumulundi guli nobati mau yainake yasobya amude yafuna ndaga muntu tebamuwandikira yompya naye yetu mukunde Sebo bamuwaddawo akatebe kubali ne tenti ne bamugamba muzeyi General Raila Raila osobola okugenda kapapula ne ngamba senga abadde Bobi Wine Bobi Wine waluna kulwancha fuba nyo kulabanga tofuna kubanga omanyi wakamba obeko kwenjeru kati Bobi Wine waliko konjeru kuba ekinewunyisiza nona kulwalero
ofisi za nupu zibadde nsibe olugudo olukirira yao ningamba yi abantu boku kitundu kino bo woyita wano notuke chambogo oba nemeddo okubitegeera naye nga olulu badde rusibe omuntu omulala yewandisiza olunaku olwaleero yabadde Mugisha Muntu Mugisha Muntu naye yewandisiza omukyala owe Busoga naye agobeddwa because yalemeddwa okusasula miliyoni abiri kati emikono aba yagifuna atya wano waliwo obuzibu because ofuna emikono kitegezo inaba agent boyino okusindika abenjawulo kati olemu otya miliyoni abiri ngofunye emikono jonna mugwanga omulundi guli twalina Maureen Kyalya Kyalya Maureen Kyalya yali Musoga omukyala eyesimbawo n'agamba abasoga tebamu akalulu kabalekere envunza zibalume ye ajja kola sente ze mpola mpola nga alya bulungi era mu byokulwanirira abantu be Busoga yabiviiramu ddala n'abisuulawo tazze mu kwesimbawo omulundi guno wabula ate era Busoga neyolesa omutindo gw'abakyala abava e Busoga ndowooza neetagayo omukyala ava e Busoga kubanga abasoga balaze nti nno abakyala be b'amaanyi Nance Kalembe okuva e Busoga badde kyagamba nti Busoga kirabika ekisinga okuvaayo ekyamaanyi baba bakyala bw'otunuulira Minister Namuganza w'amaanyi nnyo bamba minister awoogera ne wabanga boogedde n'otunuulira omukyala Rebecca Kadaga abasajja nga kiveedinda tebakyava Busoga kuba tetunafunayo omusajja avuganya katulabe omulundi oguddako ba tunafunayo omusajja okuva e Busoga ndowooza sijja kusukawa linako mwana mulenzi ono omuto yani ye Katumba John ebizibu bimukedde bitya aze okwewandisa mu Super Custom nesoke tuule omupiira Katumba John ono nabeera nga talina tini namba senta zirina mu kashi kubanga woba tolina tini namba ndowooza tosasula kuba revenue erina okugyako omusolo kwegamba Katumba John ne bamugamba addeyo keeka yetereze wanaaba asobodde banaamunyigirawo ko supeesi olunaku olw'enkya banaamunyigirawo ko supeesi naye okugyako okutumanyira kati omwana ali mu senior 6 vaaka simanyi nakumanyi owa pulezidenti alede mu bufuula kintu kitaliimu nnyo nsa nandisabye akakiiko k'ebyokulonda simanyi oba kaba kakiiko oba paalamenti erayizinga ku bba twetaaga ng'okwesimbawo olina mansters ng'ate olina ne work experience ya myaka 10 mu kifo kimu ng'olina ne master's degree ng'olina work experience ya myaka 10 mu kifo kimu kijja kutuyamba okusivingako akasengejja nti ddala agenda okufuga yaani olinako w'okoze omulimu gwe gumu emyaka 10 ng'oli mu kifo ekyo ku high level togobeddwa ng'ate wasoma ebitabo n'obigusa bulungi n'ofuna ne master's degree ng'ate olimwesigwa kitegeeza buli muntu at least yandize okwesimbawo kuba pulezidenti ng'awezezza emyaka 3-5 nga bwe kyali nekino ekyokugyako emyaka kati oyinza otya okugamba nti omuntu ono Katumba John yafuna emikono atya akyabeera n'awakitaayo waka bannaye kale akalulu akangi Katumba wadde tuli baaluganda tokalina muganda wange wandisoose n'ogenda abiri ago n'ogakozesa mu kusoma n'ojja ofuga abantu nga ddala olina by'otegeera okusinga okugamba nti etteeka likukkiriza yes waliyo ba genius abato naye genius omuto ate simusuubira mupiira gwa motoka mwabikako mu kkubo ebyo ebintu ebituuka ku ba genius gwe nayagala okutuyambako mu Happy Faces Give a Smile Project Uganda tugenda kubanga tuteekawo kafulaya ako okalaba wansi ku screen ako kakusonderako mobile money lwaki ngambye mobile money nti ebintu byengenda okugula byonna bigenda kubeera packed toyinza kuwa muntu sukaali mupime toyinza kuwa muntu butto wa kidomola mbuyola ko kitegeeza buli kimu kirina kuba sealed bulungi nga kampani we yakikola for security purposes omuntu yesumulidde ekintu kye nga ddala yakisumuludde so nja kusaba donation iyo najo osobola okukola ku namba z'essimu eziri okwo ku fulaya ojja kubonyambako era oziweereza n'onsindikira message n'ongamba za nero zino zaakino gulamu kino ne kino tujja kuba tubawa ebisingawo naye ng'olunaku olwaleero kafulaya kaako katambulawo wansi ne nkugamba nti gwe naye naka video ko ng'oyagala okukaweereza enamba ya waliidi gy'olaba oko kafulaya gy'oba oweerezaako sigenda kusindika ku Facebook kuba ate enamba ogifunye kaakweka video kano yes. Tukomeona tera. It is the final channel of Zanura alongside SPV Graphics.
mwana temwela vila, temwela vila, wano wetutandikira. Wasitegera. Netukuwa mauli leko na politics, entertainment, post, tuwala tukendebio. Nabio, nabio, na anyways, it's the final channel. Da, D-A, the final channel. Ila anga wache uli the final. Togela kusanga yondala yona yona. And guys, don't forget. Don't forget our project. Wasitegera. Happy Faces Give a Smile project mu December mwa na chono nacho sobode eno chano ya fe nga wajuli the final chano tuino jizimba tuli mtuwaru muenda guno mweka tuino kweze mtuwaru kuminache na alo achiteke dekwila mkame ngale zaman. Yes, the final chano, them call me Henry Val Fresh, Shari Fresh, Adam ya tele no straight out of California wanu wensinzi lila nange na mbune walala ona ona my brother, big up zanero mwa na chaka bichokola chano tukena kujongira yo chiteke. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Yeah.